Eje lya Uganda lya UPDF lirindiridde okuwabula okwa speaker wa parliament kubanna maje abalondeddwa ku buvunaanyizibwa obulala ate nga babadde bakiikirira maje ga UPDF mu parliament ya Uganda obanga ddala banaasigala nga bakiika mu parliament oba nedda anti bulijjo ndi mugezi nga mubuulire. President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulu angerayo mudumizi wa maje ga Uganda okuntiko yalonze Lieutenant General Sam Kavuma okubeera omudumizi weje eriri e Somalia nalonda ne Lieutenant General Peter Erwelu okubeera omuwabuzi wa President omukulu kyokanga bano babadde bakiikira maje mu parliament ya Uganda na yenga kakano uvunanyizibwa obwaba weereddwa bulala muko. Lieutenant General Sam Kavuma jeyo sindikidwa agenda kumalayo mwaka mulamba atenga mateka gafuga entula za parliament gakirambika bulungi ti omubaka taasubwenga ntula 15 nga taliwo. Wabula sekamwa wa maje ga Uganda Brigadier General Felix Kulayigye ategeza radio ya Kabaka Kyabasa ensajja ti omukulu wa kusigalanga mubaka nga bwe balinda okuwabula okwa speaker wa parliament ya Uganda. Yes, aja kusikalanga atikira maje parliamenti wange no deployment ya mwaka kumbuka sina chindi ayinzo kubanga amaliza chesanja cha general fitting aliyoka komewo nolwecho okulonda omulala kiba kitegeza nti abasiriddwa asiriddwa manya entura 15 densi bila tajja kuweza sina sinzira nti ikabwana alaba nti chetagisiza dina yinzo kugera muna akachukwe byo kulonda ne kateka okulonda okulala naye kusawa eno ajja kusigala kali mpala. Ejeri ya Uganda eri ya UPDF likiikirirwa bannamaje 10 nga bano kwe kuli omudumizi wa maje ga Uganda abadde omudumizi wa maje ga Uganda General Wilson Mbasumbadi yaweereddwa bwa minister omubezi w'ebyobusuubuzi abadde omumyuka wa Lieutenant General Peter Erweru yasuuliddwa n'alondebwanga omuwabuzi wa president. Abalala kuliko General Edward Katumba Wamala nga ono ye minister w'ebyentambula n'ebyenguudo Lieutenant General Sam Kavuma yalondeddwa okudumira amaje e Somalia n'abalala. Omudumizi wa maje n'omumyuka we bombiriri babadde babaka abakiikirira amaje mu parliament wabula bombiriri bakyusiddwa nga kaakano omudumizi wa maje omujja ye mutabani wa president Yoweri Kaguta Museveni jeno muhozi Kaine Rugaba nga amyuka Lieutenant General Sam Okidingi waliwo envuvumo nti ababiri abo be bayinza okulondebwa badde mu bifo byabali bawereddwa obuvunaanyizibwa okukiikirira amaje mu parliament naye nga kaakati batumiddwa kuvunaanyizibwa bulala. Kina ajjukirwa nti ebimu ku bitongole omuli n'ab'oludda oluvuganya gavumenti bawakanya ekyamaje okuba n'abagakiikirira mu palamenti nga bwe bawakanya abantu ab'engeri endala gamba ng'abavubuka n'abakyala nga bagamba nti era bannayuganda bonna okutwalira wamu be bagwa mu biti ebyo. Abakulembeze mu bwakabaka bwa Buganda basabiddwa batambulire wamu ku buli mutendera gw'enkulaakulana oguba gusiddwawo kimalewo obukuubagano mu mpeereza ey'emirimu eri abantu ba Kabaka mu kusawo embeera y'ebinywera bye ebigenda omukazi yasiba embwa yabba ku mugugu. Ng'olusirika lw'abakulembeze mu bwakabaka luyingidde olunaku olw'okubiri enkya ya leero Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga akinoganyizza tikyankizo nnyo abaweereza okubeera obumu nga batambuza emirimu gya Ssaabasajja Kabaka. Ntera okubagamba nti tunabaaba okuwangula tulina okwewala emyasiro emingi egiwabya embwa tunayogera kiri ate onayogera kiri. Nzijukira mu biseera eby'okumpi gavumenti ng'etugamba bagenda kuleeta ennamba z'emmotoka gundi aziyite ndigito Balunabba Wamala. Minisita omu agamba tuzireeta omulaga tujja zireeta ineamba bano tebasobola kufuna lusirika ne bakkaanya. Kale kirungi bwe tujja wano fenna ne tutambulira wamu nga bwe tumanyi fenna mu butonde bwaffe buli omu aba n'ebirowoozo bye buli omu aba n'endaba y'ebintu eyiye naye bwe tusisinkana nga bwe tuli wano kaakati buli omu ategeera nti kino kye tugenda okusoosowaza nandibadde nange kye mbadde njagala kirungi naye fenna wamu kino kye tusazeewo. Katikkiro mu ngeri ey'enjawulo asabye abakulembeze abazadde mu maka n'abakulira amasomero okunyweza olulimi Oluganda nga balusomesa abaana okulwogera n'okulwandiika kubanga bulijjo ekikyo kye kikyo evivi likutikka ekinywa ky'enku. Mubadde mwogera ku Luganda mmwe abali wano temwagala kuwandiika Luganda va ku mabaluwa
kubaga nabo ikiragiro naye bo mbamu andiko obaka kusimu muandika mu limiti singa tumbadde bantu bakuru nandi gamenta bo andiko ruganda muandika omukono naye to inza chikola ku bantu bakuru ne mwetege daba singa muandika luzungu kusimu mu makaga mu mwina emitimbaga ne ja family eja maka luzungu lwerere luzungu abantu basinga tibalumanyi abantu abasinga okwogera oluzungu tebalumanyi ekintu ekyo kimpisiza ddala bubi osanga omuntu ayogera bibiri adda mu luzungu oluzungu lunalunaluna luwulikika bubi ennimi kalube buswahili bwoba okulwogera lwogere bulungi. Minister w'ebyobuwangwa eno n'ebyokwerinda n'embiri ow'ekitiibwa Dr. Anthony Wamala agambye nti mu kaweefube w'okutumbula ebyobulambuzi obuwangwa n'ennono waakubaawo enteekateeka ez'enjawulo ezikolebwa mu Bwakabaka omuli n'ekivvulu ky'ebyobuwangwa ekigenda okutegekebwa ku luguudo Kabaka Njagala. Ebyobuwangwa kya bugagga ky'amaanyi bwe kiba kikwatiddwa bulungi nga kikulaakulanyiziddwa ebiyinza okusikiriza abalambuzi naye ebyobulambuzi bwaffe bikyali wansi nnyo ate nga byonna byetololera wano tebiweza na mailo 5 abantu era bajja okulambula e Buganda bwe batagenda mu lubiri bagenda ku nnyanja bagenda ku masiro twetaaga okwongera okutumbula n'okukulaakulanya ebyobulambuzi. Tunulira na royo mailo nga bwefaanana kiyinza okuba ekyobulambuzi ekirungi era mukama wange Katikkiro tusuubira omwaka guno tugenda kubeera ne coronation carnival mwezi gw'omusanvu egenda okutegekebwa ku royo mailo n'ekigendererwa ekyokulaga abantu tulina ebintu ebyamaanyi ebiyinza okukolebwa ne bivaamu ensimbi nga bya bulambuzi. Abamu kubakiise mu lusirika luno basabye Obwakabaka bwa Buganda okunyweza ebifo ebitumbula ebyobulambuzi n'okunyweza ebyobuwangwa omuli ekifo kya maama Nakayima Emubende mu Buweekula kubanga bulijjo bw'ozigamira enkadde ne gy'ozimba ekulema. Sasa ja Kabaka bwe yali ajaguza emyaka 24 yakiteekako obulambe ng'ekimu ku bifo by'obulambuzi bw'Obwakabaka bwa Buganda. Ssebo Abamubende Municipality bakoze obuyiiya bw'amaanyi nnyo. Ekifo kino bakifunamu ssente mpitirivu nnyo. Nsaba oyitibwa minisita mu bifo by'ogenda okulowoozaako mu bwangu ekifo kino okirowoozeeko. Nze Hassan Kiyemba, nze nsoma ddiini ya Buisiraamu naye mu bimu ku binyweza mu ddiini tuli kati mu Ramadan nsiiba naye empagi esooka kuba kukkiriza tulwana nnyo okuteeka mu nkola obuwangwa bwaffe n'obulombolombo bwaffe bwa Buganda naye ekibinyweza ensinza yaffe ey'ekinnansi tewali agikkiriza. Akatiba ak'obuwangwa n'ennono kayanguyirwa okutuulamu eddiini bwe zajja ne zisaanuukira omuli tugatta petrooli ne parafini nteekateeka kyeŋŋenderere ey'okutumbula enzikiriza tusobole okunywera mu bikolwa twetale tunyenye ensaasi yaffe. Olutalo olw'okunoonyereza ku nkwata y'ensimbi mu Paalamenti ya Uganda lwongedde okukaluba kaliisoliiso wa gavumenti Betty Olive Namisango Kamyatulomwe bw'akawangamudde nti ebitongole ebimu byekiise mu kkubo lye ery'okunoonyereza ne bifuula ebintu kkomekkome ng'erigenda ebubebbere. Abakulira oludda oluvuganya gavumenti bawandiikidde Paalamenti ne bagisaba enoonyereze ku nsonga y'ensimbi ezoogerwako tizikwatibwa bubi mu Paalamenti ng'ate nsimbi za mwiwa musolo naye nga bazikozesa mu ngeri yakwata n'owaayo nga yasikira musikire. Mu mbeere yakulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Joel Ssenyonyi yawandiikira kaliisoliiso wa gavumenti Betty Olive Namisango Kamyatulomwe ku nsonga eno wabula kitegeerekese nti kaliisoliiso abadde tannatandika ku mulimu guno. Kaliisoliiso agambye nti ebitongole ebirala bwe bakola ogumu ogw'okunoonyereza ku nguzi byamusookayo so nga ate mu nkola yaabwe ey'emirimu ekitongole ekimu bwe kisookayo ekirala kirina okugumiikiriza. Betty Olive Namisango Kamyatulomwe agambye nti Joel Ssenyonyi Besekezi yagenda okubawandiikira ng'ate yafeesi eya Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti yamusookayo dda bwe kityo ne kimukaluubirira nnyo okutandika ku mulimu guno. Bange namutegeeza nti ensonga ezo zonna ze yampandiika twali twazifuna dda era kwe nasinziira okugamba nti tujja kunoonyereza nga tannaba na kumpandiikira naye kye namugamba nti enkola yaffe oli bw'aba akusooseeyo mu kunoonyereza ate gw'olindako kubanga mutuuka mu ofiisi nga Office of the Auditor General yatuuseeyo dda documents zonna nange zenjagala aba yazikoze ki yazitutte dda kitutuuseeko emirundi mingi ogenda kunoonyereza owa CID ng'atuuseeyo dda oba owa State House ng'atuuseeyo dda oba Auditor General ng'atuuseeyo dda oba nze n'ensookayo nabo bagenda okutuukayo ng'eppapula zonna documents ze baagala nange nazikoze ki nazitutte dda kyetuba tukkaanya nti munno bw'aba yatuuseeyo sooka omulinda akole ki amalirize.
Wabula bino bijjidde mu kiseera nga President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yalayidde okugula olutalo ku bantu abakolokota Speaker wa Parliament Nalonga Neti Anita Among'o n'agamba nti bano bamulemesa okutuukiriza emirimu gye obulungi mu ngeri ya mpawa yagaliza ya munne kuzaala nduusi. President Yoweri Kaguta Museveni yasinzidde Bukedia gye yabadde aggulawo eddwaliro n'ettendekero ly'abasawo eryazimbiddwa Nalongo Aneti Anita Among'o Magogo ng'erayi mubaka omukyalo wa District y'e Bukedia mu Parliament ya Uganda. Minisita omubeezi owebya mawulire teknolojia n'okulungamya ensi eno mu gavumenti ya Uganda owekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebuggwawo yeeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka Empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri olw'enteekateeka ez'enjawulo z'abanzeewo okukulaakulanya abantu be. Obubaka bwa owekitiibwa Nabosa Ssebuggwawo bujjidde mu kiseera ng'Obuganda bweteekerateekera okujaguza amazaalibwa ga nnyinimu Ssebuufu bwange obutasalimbirwamu mbwa eyazaalibwa nga 13 ogwokuna 1955 mu ddwaliro ekkulu e Mulago era ng'omwaka guno Obuganda bujaguza olwa nnamunswa okukoonola emyaka 69. Owekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebuggwawo ajjukizza abantu nti Ssekesa Magulu Nnyondo Nantalinnya ku Katebe yeenyigira butereevu mu nteekateeka zonna ez'okuzzaawo obwakabaka bwe era yali musaale mu kulaba nti emirembe giddamu okubukaala mu Uganda. Bwakabaka bwaffe buno obwa Buganda bwaddawo oluvannyuma lw'emyaka kumpi 30 nga buvuddewo. Sooka Ssaabasajja yeenyigira mu lutalo olwaleeta obukulembeze buno obuliwo kaakati. Teyatuula butuuzi Bungereza n'abeera eyo n'alinda olutalo mala okugwa, naye yeenyigira mu lutalo yennyini n'agamba nti okufuna emirembe n'okusanyuka kanange nyingire ensiko tulabe nga tulwana okuzzaawo obwakabaka bwaffe. N'olwekyo okuzzaawo obwakabaka buno Ssaabasajja akoze ekintu ky'amaanyi nnyo era kya muwendo nnyo okutandikira ddala ku ntandikwa y'obwakabaka buno obuliwo kaakati. Mu ngeri y'emu owekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebuggwawo ayogedde ku bulamu bwa muzzangoma Ssekaliba Kanga akataanikibwako taba n'agamba nti ono okuva obuto bwe yayagala nnyo abantu nti era yali mwana muganzi nnyo eri bazadde be kwe kwebaza omutonzi amukuumye okutuuka ku kkula ery'emyaka 69. Era nga ku mikolo ekisinga obungi Ssaabasajja gye yagendangako ng'agenda ne mutabani w'ono yali mwana muganzi nnyo era yamwagala nnyo nnyo nnyo. Bwe tulaba nti otuusizza ku myaka gino 69 tetulema kwebaza Katonda, ate era ne nneebaza ne Katonda nti weebale nnyo weebale dda nange okunkuuma okuba nti ndabye ku makula gano gonna kuviira ddala Kabaka wange Ronald Muwenda Mutebi ng'akyali muto okulabira ddala nga ajja akula okusoma kwe kwonna n'okumutuusa kuno kutuula ku nnamulondo y'abajjajjaabe nga ndi wamu naye era nga mmulaba. Ekyo nkyebaliza Mukama. Omuntu omu afiiriddewo mbulaga n'abalala abasukka 20 ne baddusibwa mu ddwaliro eyiganga nga bataawa mu kabenje k'emmotoka akagoyaagoyezza emmotoka 5 nnambirira ku kyalo Butende ku luguudo oluva eyiganga okudda e Bugiri. Mmotoka kamunye 2 namba ubanna 687 ba ne UNA 776 saako loole 3 namba ubabba 475 ba n'endala ze zitomereganye ku ssaawa 4 mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Nnyini ntebe w'ekyalo Tende Kawolo Mwanda anyonyode CBS ebibaddewo. Kabangaliza polisi na ambulance obwedda zezisomba abakoseddwa okubaddusa mu ddwaliro eyiganga. Omwogezi wa polisi mu kitundu ekya Busoga East SSP Diana Nandaula agamba nti polisi ekyanoonyereza ku kivuddeko akabenje kano wamu n'embeera y'abo abali mu malwaliro.